naye n'ogamba kojje kuba tukulaba oliwo wekka tolina banno lwaki osazeewo okujja mu kivulu kya Musumba? Ekisooka ndi muwagizi wa Pastor Bugembe. I'm a big fan of Pastor Bugembe, a very big fan. Ate kyali musajja mulokole ebintu ebyo binnyumira era nzija n'ebibeeramu bwe manyirawo obudde. Abalala bibakuttemu bandyagadde obaawo naye n'ebimukuttemu tasobodde naye mbakiikiridde. Kumanyira omutagasewo naye olunaku lumu nina kuyisaamu eggaali kati munnange tuludde okulaba lwaki watulyako birthday party omukulu nagibalyako oba gwataaliwo olabika tewaliyo tuyita celebrity yaweza omwaka mulamba natebaza mukama yaweza owulira otya okuba ng'oli taata kyamuwendo nnyo kyemanyi goyinza okimanyi bulungi kyamuwendo kati omusajja yenna akula alina beera ngaayita mitendera ng'egyafuuka omuzadde n'essanyu ly'omwana teriiti I think tosobola dinyonnyoka paka ng'olituuseemu. omuntu ayinza okwebuuza munnange bw'ovaayo n'opostinga ku Mother's Day omukulu tetujja ye mubuuza naye kale katukubuuze bw'ovaayo n'opostinga omukulu ebyana ne bikaaba ne bigamba otukoze abaana mubawaayiriza teri yakaaba nakuwalira Mother's Day kyandibadde kyabulyaza amaanyi obutapostinga maama w'omwana wange olunaku lwawe nalaba nga kyali sipo ekyo akuba Joe kasita akikwata akikola kirungi naye nga yebaza mukama ne tukulaba ng'ogenze ne Luweero noonya akalulu ogaba reflector okola ki omukwano namwe guba byonna binkakkatako nga bwegambye toli mama mwana wange kyali bade kyabulyaza amaanyi era obutamuwagira ab'eluweero mubasaaba akalulu nga woman member of parliament 2026 kyaba Agnes Nantongo mulabiranga ddala ku lulwe n'olwange naddala bakuziba endongo mpagire owagire mama mwana wange. Pastor Bugembe omusapootinga totera bbeera mu bivulu ye musumba wange munnange twali tuli awo nga bakupostinze ku Mother's Day yepostinga olaba mulekanye muireso kankuleko bantu b'eluweero bagamba tiwendi nnyo ate Mr. Liu Mr. Lee besi wange nnyo nedda mama akusabira nno akalulu era eyo gye tubeera abeera twamulaba ng'agenza ogaba reflector za Honorable Kirabo apostinze ab'eluweero banaye mama Luweero mu bulamu era best friend kyalina okukola